Abakwatiddwa kuliko Dorcas Nambi w'emyaka 17 muwala wa Mary Namusoke omutuuze w'e Kitete Mukono ngo nasoma mu siniya ey'okuna ku ssomero lya Helem SS erisangibwa e Kisoga mu ggombolola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono. Omulala Gloria Namaganda w'emyaka 17 ngono muyizi ku ssomero lya Mukono High School e Mukono ng'asoma mu siniya yakuna nga muwala wa Joseph Yiga omutuuze w'e Mukono. Bano poliisi bakukunudde mu kilabu wano e Mukono olwo abasajja be babadde nabo ne badduka nga babadde bagenze kulaba muyimbi Koko Finga. Babadde basuddemu obugoye bukamiimo obuteeberezebwa okuba tetebaava nabwo mu maka g'abakadde baabwe. Nnyina wa Nambi Namusoke agambye nti Nambi yadduka ne ssente 30,000 nga zino zaali za school fees mu kifo ky'okugenda ku ssomero n'akwatagana ne Namaganda ne bagenda mu basajja. Yabula okuva awaka ne badduka nga bali mwesifo. Yadduka ku ssomero kuba abadde asoma holiday. N'addukayo ne batandika okutambula nga batayaya mu kibuga Mukono. Kati nga bali mu biduula tugezezaako banoonya ne tubalaba nga tubeegayiriranga mukome ewaawaka abaana ne bagaana. Oluvannyuma ne tugenda mu kiduula gye babadde bali ku ssaawa 9 ogw'ekiro ne tubakwata ne tubatwala ku poliisi. Sanze ayambadde bubi nnyo ng'era alabika atamidde n'okutamiira. Kulufizi bali babawaddeko buli omu 15 Abayizi bano abanyumirwa ebiduulo okusinga okusoma babuzaayo omwezi gumu n'ekitundu batuule ebigezo ebyakamaliriza ebya siniya ey'okuna. Abayizi bano kati bakuumirwa ku poliisi e Mukono era ng'akulira poliisi eno John Mwaula agamba nti bano bagenda kwogera nabo okulaba nga bavaamu embeera zino ez'obwamalaaya ze batandise nga bakyali bato. Abatuuze mu kibuga ky'e Mukono benyamide ku ngeri ebiduulo gye bikwatibwamu nga n'ebimu bikola okuva ku mmande okutuuka ku mmande basabye wasibwebwa amateeka ku bantu abateekeddwa okuyingira ebiduula. Tubadde twagala gavumenti oba ebekikwatako mu kitundu kyaffe eky'e Mukono batuyambe bino ebiduula bagezeeko okusosola abantu be bayingiza mu biduula byabwe. Naye buli mwana ayingira buli myaka tewaliwo we basosola, bayingira buyingizi. Singa bakitukolerako abaana baffe oba kale kyandikendeddeko okutwonoonekako bw'ekityo. Naye ngamba abaana mu bawulirize bazadde baabwe kubanga obutasoma buluma bukulu. Nze jjajja wange yangamba ngasomanga ne lwakuba ssente zaakolaki zaggwawo. Naye wenakula nendabanga ha omuzeeyi oli yangamba nga kituufu. Amasomero nga gateekawo enkola y'abaana ne babanga oba olunaku kasita bayingira mu ssomero olunaku olutalirwa visitation tebakkiriza visita yenna alina kuyingirawo nze nzize kulaba muyizi bwati nze kulaba muyizi ate nga n'omusomero azze zadaze anateekeddwa okuba ne kaadi y'omwana nze kulaba gundi naye nga olunaku lwa vidi sibaana kuba aliva te nti basobola ofuluma. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV ye Mukono. Abasajja tebakyagala na mukazi atasomye tebakyamwagala ng'ataliiko kyeyekolera. Abavubuka bulijjo mwe mubateekako ku Bukedde ne bagamba nze njagala omukazi nga yeezimbiddeko.